Okuwa abantu movies ennungi gwe mulimu gwaffe. Okuwa abantu movies ezisikiriza eziwa amantu ebbeetu nti kati kandabe eno mulimu gwaffe ate nga tukikola ku bwereere awo tusaanawo obugalo. Subscribing, liking, commenting, sharing ilako muno. Kano tukatwala mpola mpola kalungi. Kamuvi kano yekuvumu ku muvi obulungi naye nga obumpi. Ekyo mugenda kijja kunze ke kamu ku movies obulungi nga bumpi action oba ebikolwa babyanguyako tebirwa bw'olaba kino bagattawo kino tebalwa ku nsonga positive ate gundi agenda tega omuntu obutwa ate omulinde kitwala episode sibiri no ono watega muno obutwa onaabunywerawo ate ne bazuulirawo olunaku lwennyini olwo teri byakulwa mbu ate twetole no eri direct nnyo ayagala movies nga toleeta neeno kuba ffe tulina movies eno teyina byeri eriyo series eziri ku telegram ng'eno teyina byeri just zino just tuteekayo naddala ku YouTube tuteeka tusika abantu bagende ku telegram eriyo movies za free manisha bayita nti eriyo movies za bwereere free movies za bwereere wekiti wekiri movies za bwereere nawe just joina okola ku subscribinga bw'otuwa ka subscription yo nga gw'onoonya ka linki okakubula kozesa namba esembya 51 eba buli kaseera ebeera jinja media tv orise fe media yokka esinga okubeera n'obuganzi mu eastern media esinga following ate media esinga okukolera abantu omulimu gwabwe twali twayimiriramu ne movies nga tulina amateeka n'ate twasimbudde bupya siba tuyinza otuuka mu december nga tulina series nga 10 munfune bulungi buli mwezi n'eseri ekyo mugenda kuntwala bulungi wano tukyali mabaga we tunaatandika episode sibiri mujja tuwulira oba munfuna ne kano tugenda mpola eno episode ya 9 temukyerabira gye tugenda okwolekera oba episode ey'omwenda bikye ebyaddirira okusinziira wali we twakoma mu y'omunaana.